Abali ku mukutu gwa TV1 tubaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nga bulijjo eno ye Add TV1 kigwana kyo kya Answering the Devil's Deception. Ffe tukwongerako gwe mulamwa gwe tuliko. Olunaku lwaleero mu studio zaffe tulina omukubakogo gwe tumanyidde ebbanga eddene. Tubalina ebbanga libadde gwanvu, limu ku basajja betumanyi nti baamanya Katonda n'ava mu kumanya Katonda n'agwa mu kati. Omusumba William, nsaba tukwaniriza kwa TV1 olwaleero, nsaba obuze ku batuwuliriza. Mukama yebazibwe, nate amanya gange nze omusumba Muyanja William, ndi musanyufu nnyo okubeera ku Add TV. Mbalamusiza mwenna abatugoberera, Mukama abampeere omukisa. Oye omusumba Muyanja William, musumba ovaawa, osabira wa, twandikusanzeewa? Neyanziza nnyo. Nsabira ku Full Gospel Church Jinja, era buli muntu yenna ayagala okunsanga wensanga wembeera. Okay. Abasawo ne banyabo, waliwo ali nga weebuza Jinja Full Gospel esangibwawa? Nozera musumba katuwendagira. Omuntu yenna ayagala okujja ku Jinja Full Gospel Church, wova mu tawuni n'otuuka ku roundabout eya Police Barracks, weeyongerako mu maaso n'ova ku petrol station gye bayita Starbucks. Awo maaso waliwo ekkanisa bbiri, esooka ye PAG, then ekkanisa eddako yeyo kkanisa eri opposite ne railway wali Jinja ng'ogenze Kamel Road. Iganga Road. Yes. Awali kumukutu mwe wali kutu ninga into Add Media Africa. Musumba, chichi choli kutufumbira? Basebo ne banyabo, ne yanza nyo omusumba. Yes, sir. Olunaku lwa Sunday, olunaku teruberanga omwaka guno. Era tutegese kibaita worship evening. It's a worship experience. Tugenda kubeera n'olunaku olulungi olw'okusinza. Olunaku luno lw'abavubuka. Tugenda kubeera n'abavubuka bangi, ate tugenda kuwa Katonda ekitiibwa nga tuyita mu kumusinza. Musumba, kamusomi kino katono. Ffe abakuzekuzeemu myaka yatujja. Nedda. Ekintu kino kye tutegese. Yes, sir. Abavubuka be bateeseteese. Era omwezi guno gwonna babadde nga bali kweteekateeka. Naawe bw'oba ng'oli mukulu, tekikugaana kujja, naye abavubuka be bateeseteese, buli muntu yenna jangu obeerewo. Okay, musumba Sunday, oyogedde ku Sunday mbadde nsaba very specific. What is exactly? Nga ku Sunday, naye nga Sunday. Neyanziza musumba, Sunday eno nga 28, tugenda kubeera ne Youth Day Service. Abavubuka bagenda kubeera nga baweereza kuva ku makya 2:00 ez'okumakya paka 7:00. Kati 7:00 paka 10:15 tugenda kubeera ne worship service. Wow. Era Katonda agenda tukola bulungi. Musumba, tusuubire kifo abagenda okujja. Eriyo kanzi gye nagendamu nga yali worship service y'abavubuka. Binalaba byammala. Nali ngenzemu okusinza kana navaayo nesitadde. Tusuubire ki? Ki ekigenda okubeera ku Jinja Full Gospel Church? Ebintu bibiri bye njagala osuubire. Omuntu yenna bw'ojja mu kkanisa, ekisookera ddala ojja okukonekitinga n'abantu. Ekyokubiri, bw'ojja mu kkanisa, okonekitinga ne Katonda. Kakati wakati mu kusinza, ogenda kuba ng'okonekitinga ne Katonda. Wakati mu kujja mu kkanisa oba mu worship experience, ogenda kuba ng'okonekitinga n'abantu bonna asisinkana ku ground. N'olwekyo, bw'omuntu yenna ali eyo, suubira ebintu bibiri, okukonekitinga n'omuntu gw'osanze ku ground n'okukonekitinga ne Katonda. So kikumi kikumi ku nsi ne kikumi ku kikumi mu Google Bible bwetugamba. So musumba, nsobola ofunamuko tugambe testing 1-2-1 tukye ekigenda okubeerayo practically? Funeko akapeera lusinza mu katono. Katusinzeyo mu luyimba lumu. Wow. Ezimu ku nnyimba zetugenda okubanga
tusinza mukama zeeroboza era twetegese tulina nyimba nyingi we wao ndi kulowoza ndi kubikula kaivu yange nanonya ukayumba chi na ye waluwa akayimba kano kenjagala akagamba echiti wachide joli mukama katondo sanide sigenda kukongerayo na ye tusingane kunako amina mwana wale kumukutu ogo TV1 tubakowola abantu benjero abantu bebuzika abantu bemujinja abantu walukuba danida bogembe waira kawachita kawanseri wansimo mukota za basawo baita wate wali ku School of Nursing wansawo naona kwa MC Amber Court mwana tusinkane onaku olwasande nga biri mu munana wali ku Jinja Full Gospel Church tubaniriza Katonda abatuwera omukisa.